Eri luddawa? Lugoba yasomye oba teyasomye? Ah. Eh. Okyali ku lugoba goli? Esh. Nze nga sikyali oyo. Eh, wali ki? Aa, kati nze sente zantomera. Aye. Ova kwoliwa bodaboda, gwewalyangako chipusi nga yasamirira. Kati nze ndi Lugoba nga alina sente. Mpulira. Eh, kakati Eh. era obadde nkunoonya, kyova Ngoba. nagambye onindeko somewhere. Omanyi olunaku lwa Valentine? I know. Kati mbadde njagala nkutwale out, eh? Ensi yonna ekyewunye, kwegamba olye ku ssente, kubanga nze nenyambala girabe nakyuka, si oli. Naye kakati ono omuvuzi wa boda boda, ekintu kimu kye neewuunya, ezo ngoye olowooza tozijja wa Dobi? Ewa Dobi kyoliko tokimanyi, naye ate ogenda kyewuunya. Ezo ngoye ozijja wa Dobi, Lugoba, ngoleka kwekaza. Nze? Igwe. Ekyo kizibu. Anti n'ekirala, tondeeteddeeyo naku kimuli. Kale musajja mukiggwe. Ah, ah, nkugambye nkutwala out, nsumulula osuna kiki? Wandibadde kale waakiri ompayo ku ssente nentegeera nti olina kulaba. Gye nkutwala wewali ssente, ate nange ntambula nazo, naye nze nkunonye nkutwale. Abadde ki bwontwale nga tolina kyompadde wano? Naye nga mocheri wali oba teyasomye? Ah, nakola enkya. Kakati bwekibawo ekityo, Tuli bakoowu. Wama abakyala tetwakoowa. Ah, ah, Abasajja abakono twakola ki? Sooka owulire, gwolina kyotamanyi, nsumulula osuna. Yarabi, tuli kiti kya bwogo gyokisala kikole ki. Kakati essaawa eno yennyini sagala nkumalira ebiseera, kuba nakuyise nkuwe ku ssente, toyagala. Kati nze ndigida n'ebyana ebyamalayo, njagala okulaga abaana benkyakala nabo. Eh, baby. Ah, baby nakay, wamma baby nakusekugi. Kakati gwe owa boda boda ogenda kundeetera ki? Era bebo bennyini Ojja kakasa. Bano Ojja kakasa. bampeereza mmere mu owino. Ojja kakasa. Bano banjera ku nguudo, era beebo bakabi nnyo mbansinga. Baby, baby, bali bulungi? Eh, era awedda nkwetaaga nkutwaleko out. Eh, kyogamba yonna yange ngikwatewa, ngikwatewa. Ngamba figure one one one. Kakati baby, ngenda kujja wano nkutwale nkulaga amapenzi ga Valentine, sente buli kimu nze nina, gwe tofaayo, okkiriza okkiriza nga bwe twateeseza. Oli wayeeraze, feyo twavaayo, twavaayo. Nange bi nange byonna byonkoledde bino byonna byange. Osooka olindemu katono. Kiki? Olwo mbuti nnoolese nnyo. Ah, Mbona wakabi nnyo. Kati yagiteekawa? Sembezaako wali alabe bulungi. Aleeta tulabe. Oh, kakati tuduli gusumbusa ne kasumbusa gwotwala ki? Kakati ono ye mwana gwoyiwako amata nonywa, appetite nejja nga Ono ye tonakirowooza. mwana bw'oyiwako amata ne gafa. Wama tamala budde, tugende. Abalungi tuli wano obutuluma ng'oleeta ekyo. Jangu tugende. Alimba, alimba. Kyonna Wama baby, oviireyo, jangu tugende. Kiringa ng'embaata, laba bwe kitambula. Alimba, alimba. Kiringa ekyalimu envunza mu gagere. Alimba. Jennifer, Waki? Wagwan for their people and I say, church get a mass. Eh, serious? Wagwan for the people there, wagwan for the people there. Why? Wagwan, Why? wagwan, wagwan for the people. Luddawa? Church Wesitole ki? Eh, ba people storage basazeko. Church ni wa bayi wange. Pwa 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 pwa. Hey, omanyi ekiri wano? Church tambula. Nga tonnagenda wa? Eh, Omanyi mbadde n'embwa ya Lugobango n'omuvuzi wa boda. Sokoleke. Eh, Waddamu Lugobango mukwasaganya. Owaayo ennaku zino wakabyanyirira munnange mwenfumisizza wano. Eh. Naye munaye ng'ekindi mu mutima, Eh. bw'omanyi ekyana ekiwala kyankubyeko. Atya? Maama, kirina buti buti. Sokole, kampe muwasige. Kina ki? Buti omanyi kibadde kirabeza eno wali wonna, naye nga sirinaawo. Jennifer. Eh? Wabula ennaku zino olina ettumbwe. Balageko, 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 balageko. Waaye oyagala kuntekesa mu mpapula z'amawulire. Kati Kakati songa ki? ekiriwo, Eh. ekiriwo Eh. kyenjagala, omanyi Lugobango eyo bambi engeri gye mwagala, ge mazima Eh, matuufu. Kati oli mu love ne Lugobango? Aha, kati kyenjagala, Eh. njagala ekiwala kino okikwale. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okimuggyeko bambi. Ndeka, ndeka, sibiriimu. Jennifer, ebyo sibiriimu. Nagamba ebintu by'okukwana nabivaamu, sikyalina yadde ettondo lya love. Ndeka. Tomanyi kukwana? Nkwegayiridde, simanyi. Nze kankuyigiriza okukwana. Olwo nkole ntya? Tomanyi kwana? Nkole ntya? Bw'omusajja omulungi, obulungi bukufaana. Ah, ndeka nfe n'obulungi bwange. Kati weetege, nkuyigiriza okukwana. Bwe mmala okwetega? Osirike ekiwala bwe kijja byenkola byokola. Netegole ng'omukazi ali sexy abakabozi ku bbiri. Ali sexy. Yanguwa. Kati nzija. Cyrus nawe weewumbeko. Sexy. Lindako. Come on darling. Kati nzija baby. Lindako. Come on baby, hello. Naye nobeera serious olina okwana ekiwala ekyo. Yes, darling. Njagala okimuggyeko. It's okay. Kati nzija. Come on darling. Oh my God. Come on. Yes, I like the way you're walking. Come on. Yeah. Great! Ekintu bwe kityo nze byenjagala kaakati ki ekigenda mu maaso kangende muyite. Jennifer, bya ddala byakuzannya. Bya ddala gwe nno biyite eby'olwali. Kyonkoze. Aye, Jennifer. Hello. Ani atembeya? Ani atembeya? Hello. Hey! Sokoleke. Ki ekijja mu maiso wano? Eno tanka ya bigodo kiki? Bannange ono so otunudde wa otunudde mabega mu maaso. Talina maaso na mabega wonna kye kimu. Alo? Kati gwokola mulimu ki? Ng'otembeya. Abantu eno tukuba lwaga nga gwaddamu kutembeya. Lwaga ni ki? Lwaga no omuziki. Sooka olinde nze nalinga mukini. Walinga mukini? Eh, ng'akaali kuyingira kutembeya. Omukini aba mukyayina kiki? Nalinga nga nenya dansi. Nfudde nze kakati oba oli muzinyi nze nali muyimbi. Kansooke bale walk one for the people you know the diamond is on the garden Nayigaga. Nayigaga. Soko okyuke bw'oti abantu bakulabe. DJ kademu tovaawo kademu DJ katini 1 2 3 let's go. Naabirye. Nayigaga. Nayigaga mbadde mbadde nziruse muzibu. Ogiire ku Azamu TV ku channel U. Channel U. Nayigaga nze oli kumala kano. Bandata Nayigaga. Nayigaga. Mwidukulu wa Kyabazinga William Wilberforce Gabula na Diopo Owokuna. Ife tuli bakini sinitenkere. Simitenkere. Abayadina ne motembeya iwe. Why? Wangi? Otunda ki ekyo? Lindako. Twala ebintu. Eno maali. Ezo simbugo. Dina nediri kuwena. Lindako. Katengi tengi. Oti. Kano kanankolera. Iyi ino lyene. Lindako gwe. Nendo gy'ofumita empere ng'ova. Kajja kukola. Ino. Kajja kukola. Avwala bulungi genda. Kano kammeka? 2.5. 2.5 gyo. Ofunamu. Bwe nkuwa akagadde owulira otya? Waitete ekunkumula. Gwe. Biki by'okunkumula ebyo? Toddamu kukunkumula. Ojja kunkumula nkuzze mu nju nange kunkumule. Tomanyiira. Baba bansoniga. Ate ekirala ky'olinamu? Nina ebyabakazi, olina omukazi ekeeyo? Nimulina dada. Otyo. Butikendese. Bakeeta simisa sumu. I beg your pardon. Wanje? Kanziriremu. Bakeeta sumusa sumu. Kano kebagiramu mu maadi nga bakola bati. Kebawugiramu. Kampe katwalire omukyala. Ekintu ng'ekyo. Bwe kanagaana omutuka nja kukambala nkasulemu. Kaliwa leeta. Kandeete. Yanguwa. Yanguwa yanguwa Nabirye. I'm sorry Nayigaga njagala genda. Owa. Eyo kateni kyekyo. Yante ya nvubu. Yante ya nvubu. Aye ng'olina amagezi. Mukwegayiridde. Otegeera bulungi. Nkyayagala obulamu. Gizeeyo maama. Toleeta. Toleeta. Olijagaye. Kiki ekyo? Eno maali wena gemenako gemagema. Totoyalo maali. Nabirye. Iwe sakasi. Nabirye. Twala. Twala empale yo. Abe baba kuziramize mu wunikiza kwirala ogwo. Wenda kuleeta empale. Nze ku mpale yo. Oyo gw'oli kuzanira mu Kakati. Madam, kyeka gw'oliko tontegeera. Tetugenda kukwatagana, eno essaati ngiwambye, buli kimu ntutte, sagala kumanyira. Bondekaikana. Kiki? Batyo kini we bagula. Oyo buffalo gw'oli kuzanirako. Anti nange bw'oba ompisizaamu amaaso, akasaati nkatutte ndeka. Oyo nakugezesa Kyabazinga Ogenda kukola ki? Ogenda kukola ki? Igwe nsobola okukuba. Ugwe! Nsobola okukasula. Kukyekuba amatama gano gawulubale. Are you sure? I'm sure. Are you sure? Sure. Tugezeemu kutubone. Jangu nkikube. Kabaka nikyabazinga. Ndikyakibakubira. Gavumenti nenaama nakyenansasula. Nija kukibakubira. Kyabazinga anaama nakyanansasula. Ngenda kukukuba gwe. Take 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 take. Hey! Allahu Akbar. Nidako male, nidako male kwetereza. Yanguwa. Kona kona kona. Hey! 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 Wow! Wow! Ya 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 ya. Hey! Hey! Ya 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 ya. Abaye eno entuumu ya kasasiro oba enva luddawa naye nga Rachel ensonga eriwo ndowooza ogitegedde. Ensonga nze manyi buno Cyrus wange anjagala nnyo. Totegana takyakwagala. Omanyi kyabaddeko wano. Saagala kumanya kintu kyonna kyonna, njagala kuwulira kimu mbuno Cyrus anjagala nnyo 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 nnyo. Abange kino nga kitalo. Kyokka wena wena nnyini omusabulidde ka Valentine. Era yangambye tugenda awo. Naye omanyi kyakoze. Ebimuli bye wampadde omuwa abiwadde omuwala omulala. Cyrus nedda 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 lekerawo toyongera birala. Abange abaye omanyi nti Cyrus akwagala. Wali ekirala omanyi ebigambo byaŋŋambye. Nedda nedda tasobola njagala nnyo nnyo kibubu kyange kibe. Aŋŋambye kimu nti nno oli muwanvu nnyo tajja kusobola. Lekerawo menye omutima leero Valentine. N'ekirala n'aŋŋamba nkugambe mbu tomusaanira wenna oli muddugavu nnyo olinga enziiziiri. Kyategeera nze lekerawo. Naye gwe omanyi nti no Cyrus takwagalirako ddala mukazi. Otema ebigambo naye mukazi. Towakana abadde wano n'ekiwala omanyi ekiwala kyaka. Abadde wano n'ekiwala bannange ekiwala nga kyakula. Lekerawo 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 bannange nze ngenda fa. Sweetheart. Sweetheart. Oh, this is your baby's address. All right. Oh my God, you're looking beautiful. Wow, wow, wow. Look at the shoe. Look at the shoe. Very beautiful and smart. Hello. Hi. Hey. Hi. Oh, my darling. Ebimuli, ebimuli, ebimuli. Chipupupupu. Come to daddy, come to daddy. Come to daddy. Cyrus mwana gwine tusembye ate ngenda kukyawa gwe ngenda kukyawa nze. Ekyana kyekoza kino. Baby nawe, come on baby. Nze baby sikyali baby nze siri baby wo. Hello, baby, sweetheart. Jennifer buzibu ki? Simanyi nange. Omwana omuwala oyo omanyi bw'aŋŋambye. Mbu oli muwanvu nnyo takwagala. Nze gw'atayagala. Naŋŋamba mbu nkugamba. Sooka ng'abakazi bonna bafiira ku American Height. Towakana. American Height alina weekoma naye gwe wasukkawo olimba. Kyogamba ndi muwanvu nnyo. Ayi nnyabo. Kugambye. Sooka omwana abadde asaaga oba ali serious? Kugambye abadde tasaaga. Omanyi bw'aŋŋambye? Aŋŋambye Cyrus simwagala, Cyrus muwanvu nnyo, Cyrus muddugavu nnyo, Cyrus talinga basajja banne, Cyrus buli kimu takirina. Kiki nkabeera basiina kye ne. Abange nze ndeka tonneeyambula. Buli kimu ne Jennifer oba osaaga mu mukwano. Ate nsaaga mu ki? Omukazi otumalaganye ebbanga ddene nga twagalana. Newankubadde waliyo kali kannange kali k'otegedde. Sooka olindemu katono. Naku! Naku! Naku waaki? Naku! Naku waaki? Naku! Sooka olindemu katono. Jennifer. Tufunye advantage. Singa ono aba akukyaye tuyongerawo kiri ekiwala kisekise. How do you see? Oh, well, wula masanale. Kino nnyabo. Wala masanale. Maama laba ekyana ky'omuntu. Laba ekyana ekyanywa amata. Wala masanale. Wala masanale. Allah. Wata neeyogerezaako kiki? Ize lo. Kati gwe lukazi gwe. Sisobola kubeera kyaliwo kitegeera. Ate nkoze. Eri. Wangi? Omwo mwosimbira amannyo ng'olinga ayita Yasiini. Obuviiri bwoleka bulinga olumbuga oluniemu. Nze tommanyiira. Tommanyiira. Siri kyaliwo. Okiwulira? Jennifer! Osindikira amannyo ng'ayita Yasiini. Gwe! Nze tommanyiira ng'omwokano yamasa kulinga ente enya mu luyiira. Tommanyiira. Jennifer! Tommanyiira. Yenna mpita ayita. Ndi kyaliwo. Ndi kyaliwo. Jennifer! Gwe! Jennifer! Ente enya mu kibira. Obukazi obumpi bufubutuka ebigambo. Acha. Kiddemu gumu. No, sokolinamu katono. Omanyi leero engeri gye luli olwa Valentine, mbadde sagala kuyomba nnyo. Ize jankubulire. Oŋŋamba ki? Kiri bwe kiti. Olina ku Kale kale, onoonsonyiwa olw'embeera, kale bambi ebaddewo. Yogera. Kale, naye ng'oli mukambwe nnyo. Olina kumaja. Kati wamma kiri bwe kiti. Oli Lugobango, mwana si wakabi. Lugobango munnange, ezo engoye yaze yazze wa dobbi n'engatto. Ate mulalu yakava ebutabika. Bwe kiri. Kakati mbadde oyo Mr Height, eh? Yogera byoyogera, wena ompandulira malusu, yogera. Oba lwakuba nnina akazigo, naye simanyi buli Eryo wanjogera amalusu gawanduka buwandu. Jennifer! Eryo ddibu naawe, tebakulimba. Akyogedde. Eryo ddibu. Kati kiri bwe kiti. Kale. Mbadde kyenjagala, olulenzi olwo, Yes. nange lulina sente. Yeah. Luliwa? Olwo lulimu Olunigeria, Nigeria. Ah, ndi musajja muganda. Cyrus. Ah? Naye kati mumbuzaabuza, mpulira mu Nigeria, mpulira biki? Olina kyoyogedde ku kyesente, aha. Cyrus. Waya. Kali kawanjigiriza. Hey! Nkaleta mpola mpola, eh. Alina sente. Nkaleta mpola mpola nga nzija Alina ki? mpope. Waliwo Sente. ekigambo kyogere ng'okyatula. Alina sente, dola. Yimirirawo wantu wamu, obadde ki? Jennifer. Nzija mbobe bobe nga. Aleta mpola mpola. Onkonye wava essanyu, taata, ŋŋenda bulungi. Aya. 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 Ogambye alina ki? Ogambye alina ki? Alina sente. Yes. Kakati kanzije. Cyrus is my name. And they come from Nigeria, specifically Lagos. I used to stay in Abuja. I left Abuja, came to Uganda, Masaka. Eh, mukulu, yogera Oluganda, olulimi lwentegeera. Olwo olwo ebituntu byoyogera sibiwulira. Tonayogeramu kigambo ky'essente. Aha, tandika. How old are you? Hey, okay, ndi musajja mukozi wa business. Aha. Specifically ndi mu golodi. Bwe mansima golodi mutambula ne mwambusa. Mutuuka wakati gwe We! Omusima otya? Mutandikira wansi Aha. ne mwambuka mutuuka wakati gwe. Oh, ya. Lindako. Business. Nasiwulira ssente Business, awo. andi kati mu business. Tuba Nasiwulira ssente. Mu business. Ogira wansi n'okola otya? Wansi Be- be- n'osima. be- nenkola business muna. Wa! Okola ki? We are the women and men of Uganda. Amachingalo, alagabegedali. Sing. Mukulu. Mukulu. Yitawo wano, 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 nkwagala. Wendi nawe Sasha. Gwe, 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 kalabe. Abadde Okola mulaga ki wano? bizinensi. Lindako. Sirika bunira gwe, nja kukuba ekikonde kimu. Oyo akuba. Kati mukola ki wano, mbulira? Tukola ki wano mpozi? Cyrus. Osimye n'otuuka wakati. Gwe kati yogera, ha. Sasha. Mbuulira Cyrus, sagala omalira budde, yogera, okola ki wano? Kyekigenda maaso wano? Ki ekigenda mu maaso wano? Lindako. Ye Sasha wakina neepangirako ndi musajja. Yogera, nkubuuza, kyekigenda maaso? Abadde golodi nga musima amugya wansi nakuba. Gwe bajja kukuba. Ddamu Sasha. oyogere. Sasha. Adamu. Sasha. Sasha. Aha. Ndi musajja muganda. Omusajja omuganda ayina ebbeetu n'eddembe okusajjalata nga bw'aba asobodde. Kakati bwe mba nsobola okubeera nga nsobola ofuna bunnakati nendekawo doodo ndeka ngende nakati nebbugga nesonyiwa. Sasha. Cyrus, simba wakati awo. Nakugamba ne bw'okola otya togenda funayo mukazi mulala nga Sasha nkyaliwo. Nze mukazi wo. Ne bw'onaakola otya, bano tugenda bakuba, banaye tugenda bakuba 2023. Muve ku basajja baffe, mubaveeko. Kati oyagala ki wano? Tambula onviire. Sasha, oba wetta wette, nze kati ndi ku kanamba. Osimye wansi. Eh. Oli wansi osima. Osima. Oh, yeah. Yegwe naabwe. Sasha, tambula otwala ogende. Ogambye otya, ssebo? Ndi ku kanamba. Ogambye otya? Teri. Ah, ono aneerabidde. Mumunzijukize nzaani? Omanyi bulungi. Tolina kyoli. Ah, omanyi Sasha omutuufu, mulageko akati kankomewo. Siri wala, nkomewo wano onsinikira ebinnyo, nkomawo. Tolina kyogenda kukola. Beera awo. Abaana balina ennyuma babigula, gwe bigula bugatongo gyo nepangirako. Pumbavu. Cyrus is my name and they come from Nigeria, specifically Lagos. Mpozi nabadde mu Luganda. Nzimba golodi netukola business. Bwe tukola business netukagawala, nenkwerako receipt, nenkwerako payment voucher, nenkwerako accountability, etambula bulungi. Kati njagala nkuwa omukwano. Nakutamako. Oli wala sikutuuka. Njagala nkuwa omukwano, nkulage love, nkulaga amapenzi, njagala nga mpipitama wewetete buli kimu nga nkuwa mulabe osigera tambe. Golo dyaliwa. Gwe wekanga ki? Wekanga ki? Tugambe mutomanyi. Nkumanyi. Sirika. Gwasirika kumanyi. Tomanyi. Tubona omusiru. Waseba mukama wange nze n'ono twagalanye emyaka 2 mu bufumbo obutukuvu. Babe, babe, babe. Sokoleke, sokoleke. Owaye. Ekisajja. Babe, babe. Babe kakana, kakana. Babe. Babe. Wama mukama wange. Babe kyolabye si bwe kiri. Soko kakane, sirikako. Sirikako. Njagala okimanye ssebo nze n'ono tutambula babiri. Era bw'agenda mu bantu agenda yeewaana. Tinayo kaleefu, kaleefu naye akola ki? Anyigaanyigamu lusuku lwa seminti. Babe, sokoleke, gwagwe. Wafuuka haji. N'omusajja olulimi lwayogera sirumanyi. Lindako, lindako kakana. Wafuuka haji. Ka nyabo kati saba hajati. Hajati mukulu salamu aleikum. Pumbavu. Omusajja mubulira amazima. Nti ki? Nti nze wuwo. Wenyabo. Naye abakazi mwabaki? Katonda n'akuwa omusajja alina ssente atuukiridde. Lindako, lindako. Wendi omusajja atuukiridde alina ssente. Omusajja ayogera na luzungu nze sirumanyi. Naye gwe gwe nampijja nakiri nakyagaba obadde kiro kiweteka mbasajja babanno. Nagwenda soko ndeke ndeka ndeka ndeka. Gwe ssebo njagala okimanyi simanyi bakazi kye babeera. Gwe gwali ku mukazi wange. Gwali ku mukazi wange. Ogenda kukola ki? Gwe Bumaviiri alanga amalanga olimu omuti gw'essimu. Katonda yali yeebase ndowooza n'alagala n'akkasukira n'odumuka n'okoma eri. Kaakati ssebo simanyi oli mulema kuba ndaba oli mumpi nnyo kiki? Kaakati labayo nga bulenzi maviiri owoganaaba kampulire. Naye wakiwadde weefula omuntu anjagala nga tetonjagaliza. Ate kati nkoze eki bannange? Nabiguddemu Togenda kummanyira wano. Ono omukazi gitawo wano. Ono mukazi wange. Wange. Si wuwo. Ono mukazi kwa. Babiri. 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 Zinakola sente zange. Ono mukazi simutondemu ssente. Omanyi. Pepe jangu. Baby shasha bakwe kwe kwe wela wela wela. Bunira bunira bunira. Mbunire. Ani ayasama wano? Sinze. Kati gwe. Sani. Gwe. Wa aluwa. Nja kukubamu ogwo ogutambaala. Era yeye. Wangi? Jennifer, wangi? Olowooza sikumanyi? Agwe olowooza simanyi nti gwatabula buli kimu. Sinze. Weefudde owakabi. Olowooza gwe wakabi wano. Kaakati ngenda kukuba essasi. Ssaawa zino essasi limu ofiirewo. Bambi nsaba kanjogere ekituufu kale. Yogera mazima nze sibi yogera mazima. Yogera mazima. Wela wela wela. Yanguwa. Kale kikale. Yanguwa. Saagala onzijjako wano. Kiri bwe kiti amazima ga Katonda. Yogera mazima Jennifer. Cyrus. Cyrus, g'amazima amatuufu nali saagala lugobango ayagale mukazi yenna okuggyako nze. Alimba. Kati nensalawo neŋŋamba kambi kyaŋŋanye kyaŋŋanye ne Cyrus naye afuneko waakiri bonna abatwale nze mwesigalize. Lwaki nze? Naye ng'amazima Cyrus alina kye yakoze. Weebale nnyo ngenze alhamdulillah. Wansi. Wansi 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 wansi. Saagala kummanyira kati gwe. Nkozesa obuyinza bwe nnina n'amaanyi ge nnina nkugoba wano. Siddangamu okulabawo oti. Nkoze eki kati? Genda. Kino n'empisa embi. Kati gwe. Wangulu. Yanguwa. Yanguwa. Olina ekyenyi kikulinga ndabi. Afande mukube wamma. Mama mukube kikube. Naawe bunira tolowooza nti sikumanyi. Alinentunula wala wala wala. Sasha ye namba emu, Sasha ye namba 2, namba 3, namba 4. Wabadde oyasama. Wano waliwo omuntu eyayibye esaati yange. Wowe. Eyayibye esaati yange njena. Nenda saati yange nze. Wano waliwo omuntu eyakinya eyakobye ng'ati sumita empere. Kikube ebitama biyiike. Kikube Sasha. Komawo wano, komawo wano. Wano wenkwagala. Komawo wano. Teeka wansi amasavu. Gwe, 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 gwe. Wansi. Teeka wansi amasavu g'embi. Kyeki ekigudde? Ezo kinkanze bannange. Gwe. Kati gwe Cyrus. Alinentunula. Nakugambye bunira. Wo, wo, wo. Saagala kuddamu kummanyiira. Saagala kungattikako babeere ddene. Saagala kungattikako bakimpi jjuuni. Okiwulidde? Kati mbala. Mbala. 1, 2, 2, 3, nkusanga waka. Gwe, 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 gwe. Kati gwe. Beere ddene. Naawe, waggulu. Sibiriimu. Musituke. Mugende, mugende. Mugende. Mugende.